Na, bismillah walhamdulillah wassalatu wasalaamu ala rasulika wanabiyika muhammadin wa barakatuh. Aba aboluganda abalungi abali kumukutu guno ogwa LMK forum frm mwena muli ebunayira eyo mumawanga agebweru nsanyuse nnyo okuba nti nfunye akakisa akalala okuba netugenda kwongerako ekitundu kyaffe ekyokubiri oluvanyuma lwokusoma ku kyasose kati ate tulabe ekitundu ekyokubiri kumusoma ogukwata ku nabbi wa allah ayitibwa yaakubu oba yakobo oba jakobo alaihi salamu abuluganda era nga bwesisagala kwerabira nbakutira okutya allah okumweralikirira okumwegendereza nokumwagala ennyo ate mbasaba tubeere ennyo abaamazima abeesigwa abantu balamu era abagumiikiriza embeera yonna nga bwemugiraba mu nsi eyononeka lwakubulawo ebyo kakati booba oyina obuntu bulamu ddala ate lwaki okolayo ekintu ekinakosa banno tolaba nti obuntu bulamu bwe bba bukuweddemu naye ate kyoyagala kikose bano ate allah ajja nakikyusa ate nekikosa ggwe nnyo kakati kyetaga netubera abantu obuntu bulamu allah abwagala nnyo jokoma okubeera omuntu bulamu allah akutasa bingi sako obugumikiriza kakati abooluganda ekitundu ekisoka twalabye nga yaakubu oba kato oba jacob nga asimbudde taata amusibudde ne maama aaw agendeko eryeharan awanga lireke ewakkojawe nga kojawe bali bamwita labanu oba labanu ono mune esawu oba issu esungu limala okukakana era bwaty omwana bamusibula natambula nayolekera e harani wali wala naye olwokuba yasimbula nga obudde bugenze obudde bwamuzibirira nasalawo abere nga afunawe yebaka era yafunawo nakwata ejjinja nalyezizika nga bwemmanyi ebikwatagana nootulo mulimu abamu nga wabateyezizise otulo tetujja nange endi omukwabo kakati nga yezizika ejjinja kakati awo wenyini mutulo nga bweotumanyi to tetumanyi oba wasuze bweru kakati ate yaakubu mweyarootera ekirooto nga kiri fantastic kuba yaloota nga allah amulaga nti aja kwatikirira nnyo azaale abaana bangi n'abaana batikirire era ye bano baganda be bagenda kubera nga ate bawereza jyali bweyazuku kabwati kumacya olwokuba nga ekirooto kyamusanyusa nnyo neye yama nagamba nti mukama wange ekirooto kyo maze okukifuna naye ekirooto ekyo nekimala kitukirira neyama ekifo kino wenyini wendootedde ekirooto ekyo ngenda kuzimbayo enyumba yo kubanga bo mululimi lwaw bagiyita bitl eli ekitegeza nti enyumba ya allah ngenda kuzimbawo wano enyumba eyo nebeera masjid ge muzigiti akati munange bweyeyama nagamba nti ate era neyama bulikyonoobanga ompadde nalakmkakmnekm size enkumi ebiri nga bulikyofuna ojako kimu kyakumiknane alla nmakkuwaimo ngawofunira wona bofunayoomutwalo naojako siringisilukumi ngoluwa omulala nganaye yeyagala bwofunayo akakadde ngogjako emitwalo kumi ngosooka owa omulala gwoba oyitiridde kakati bwamala okweyama ngadira wano weyalotedde nga asimbawo akayinja eryo ejinja lyenyini kweyali yezizise lyeyezizika nga asima bwati ngaalisimbawo ngaalamba nawo ngaatambula ngaayolekera ewakkojawerabanu sawa zali ziweranga mukaga nga atuse balaba omuntu ajja jukira ko jawetamulabangako wabula bamulagiride era bweyabuza yatuka ebamulagirire wa labanu agenda okutukawo laban amubuza nti wange atewani a nti nze yakobo oba jakob oba yakubu nti aha oli mwana wani ndi mwana wa rifukati lifukaolimwanyinaze nti mukyala wa ishaka wa aisaka nti ye nti o nsanyusa okulaba bali batyaolese balungi nti ye tiaha ogubadde tyanti munange mama gambye nzijembiranga mberako wano okumala akabanga kuba twasowaganyenemunange nanyiiga era nagamba nti aja kunkola eki kyamu ate mukulu wange mama ne tata nebasalawo zijampangalirekeno nti eyegwe nti ekale ngabamwaniriza ngatulaawo ngatandika kuwangalira awo kakati awo wawangalira kojawono labani yainawo bawalabe babiri omunga bamwita laya bali bamwita leya nga omulala bamwita rahil bali bamwita recho aati abawala ba babiri nga laya ye mukulu ate nga rahiri oba recho nga yemuto akati abaana abo nga kitabw erabani abagala nnyo akati mukubagala ate noono mutabani we kati aze omwana wamwanyina ayitibwa yaakubu ngabawangalira awo bonna naye kakati omwana ono yaakubu yatunulira abaana abawala bali n'betegereza bulungi najja yegombako omuwala gwebayita rahiri obarekyo rahiri yali mulungi nnyo mufeesi wano kyoka nga ate figa mmye naye ate ono omulala ono ayitibwa laiya oba leya yali mucyala nga ayina figa naye nga te allah yamugerera amaso ge gacyukamuko nga bwemumanyi kakati bule yatunulanga kuba obulungi abasinga obungi okujako okwebuzabuza obulungi tubujajingira mufeesi asotunula mufeesi awo ngaa nti alhamdulilah aye nemubamu omulala nga agamba nti apaana nja kufiira kufiga bwe bityo nga bwemumanyi structure akati nga tunulira ababiri ngaganti a nsimie ono onoono rahil recho talumbie ekojjawe ngamuga nti kojja rabban ti echindese wano ntunulidde bawalabo bano babiri naye mpulire omutima gwange gusimie nyono muwala ayitibwa recho oba rahil obadde ogamba kimutabani nkusaba kkojjaomunfumbize kakati gwawuliriza sagala otandike kutakula takula tiate kakati agenda kuwasa bawala bakkojjawe mubiseera ebyo byali bikirizibwa munaye nga nekkojja amugamba kakati no munange yakobo ti kyojja okukola nze okukuwa omwana omuwala oyo gwosiimia ayitibwarekyo ogenda kusooka kulunda embuzi zange okumala emyaka musanvu nga gwe ozirabirira ozirunda emyaka musanvu bedubeginaggwaako genda kkuwa omwana omuwala oyo yakubu nga asanyuka olaba abasajja bwebalina obugumikiriza mukusanyuka okunji okwo nga atandika kulunda bisolo kyoka bamusubiza kumufumbiza muwala emyaka musanvu ate galwawo nga jiggwaako naye nga ekigendererwamu abaana bano ababiri buli omw atunuleku munne amwetegereze yeyisaatya emyaka omusanvu kyejyabayambako nga omwana omuwala atunulira yaakubu yeyisaatya ku bisolo nga singa abaakubaakubanyo ebisolo emiggo olaba akuba ebitategeera naye bw'ana atuuka ku muntu neembeera zonna buli omu nasoma munne myaka musanvu nga jiggwako olwaggwako nga yakubw abanja nga nekojaganti wobanjiriza wewatufu kase endagano yaffe yamyaka musanvu nga mugamba nti kakati eneenkola yaffe wano tukolawo kapate emisana etumala okukakola ate go ojagenda eri gyosula mama womuwala yenyini yaja okuleta omuwala oyo naye nze omuwala mumaze omumukuwa naye maama yalina okumuleta nga bakola kapate nga basanyuka mwawo kakati nga akubw agenda eri jasula mama yagera akaseera kagenderedde nga akwata muwala we kumukono naye ate teyatwala ono recho rahil oligweyasima wabula yatwala ono laia gwenakugambye yayina tate nungi naye nga amaso galiko ekikyamu mama gweyakwata kumukono yogayoga wayaakubu bwamutusayo akonkona nomukulu nagulawo bananga etala zeda nae mzimanyi abantu bamalanga kuganya masavu gansolo balokebakolaza etaala ngani anadda kutala kumanya bumanya nti gundi yazenga kiwedde aati mama naanti amukyalawomulese nganooli yeyanza kumbe bamuwadde mulala nga babera omwo bugenda okucya yakubu agenda okutunula bwati nga gwalabako see rahil wabula alaba lea obalaiya nanyiga mukunyiiga okwo natabulira ono mwana muwala wabula natambula nagenda ewakojja bwatuka wakkojja namugaa ntikojja ntie badde nkwetagamu o mutabani onetagamu nti enga badda kumabbali ngamugaa ti kojja nnomunange neboolabanzize wano okwemulugunya kwange kuliku nsonga yamukyala kubanga nakugamba nti nkusaba onfumbize recho rahil naye ate lwaki taata kojja ate wampaddemu lea nga ate nze nasiima

nga nkimanyi nti njakusoka kufumbiza ono omukulu naye getewakimanya kakati ncikubulide kati ngabmaze okumufuna oyo a omukulu kaai te n bana kyoagala kikuseza kati ate olunde embuzi zange era emyaka emirala msanu ate ndioka emukuwo ono kasanwo alaaaliwo abawala babiri ate oliomaze omufuna kakati nno ojakumufuna emyaka musanvu ate morova ono yemuto yakubu ngaatunula era dala kyoyagala kikuseza yakubu nga era agamba nti sijja kufiirwa mwana muwala ono nga atandika kulunda mbuzi paka lwejawera emyaka musanvu naye jagenda okuggwaako nga ate nooli omuwala ayitibwa laya oba leya nga naye asukuma abaana okukamala e yakubu nebimusobera omukyalo oli nga azaala kakati bagenda okuva mumyaka gino omusanvu ngaazaddewo abaana bana abaana abana amanya gabwe gegano yasoka nomwana ayitibwa ruubaili nazako omwana omulala ayitibwa shamuun nazako omulala ngaayitibwa lawi nazako nomulala nga ayitibwa yahudha abonaabazaala muperiyod eri eemyaka omusanvu ngono ba ali mukulunda ate mbuze emyaka emiralo musanvu emyaka musanvu bwejiggwako nga bamukwasa ofishale oli omucyala gweyayagala okusoka ayitibwa recyo nga naye afuka mucyala we nga babera awo kati allah subhanahu wataala nakolabw ati nasibalaiya natayongera kuzaala nadira noono rahir

namugaa nti owanga yakobo badde nyinakyenkugamba nze nzaddeo abana banwangeouzaawyebadesaba nyinawo omwana omuwala wano oli gwomanyi gwebampa anyambeko kumirimu bamuyita zulfa omuwala oyo zulfa singa okiriza nemukuwa oba oli awo neweyongera okuzaala banga nze ne mto wange chiravika tukomyawo nga muwa omwana omuwala wamwita zulfa akati wamuwa zulfa nga allah subhanahu wataala achikola nga zulfa azala nga azalayo avana vabiri avana aba babiri yedanu nenaftali akati olwu yakobo aweza avana mkaga avazadde mubachala vaviri omucyala ayitibwa laya leya azaddeyo bana nono omucyala ayitibwa zulfa naye kakati azaddeyo ababiri cyoka oligwe yali ayagala recho oba rahil ate okuzala kucyaganya kakati recho yalbabirtyo eokuzala kugana ate oliweyaabid babwe onomuwala zulfa ate nazala naye nacyamuka nagamba nekakati baze yacobo nange munanga ebyokuzala bicyaganya ate ne mukulu wange oli naye alabika takyayongeddeko kyoka ono zulfu ate yakuzaliddeyo ababiri naye kale nkusaba nange esidi eyange wabeyo kumwana nange engeri gebampa omwana omuwala ono gwebaita balha aenammaniy oba wanavawoal enungi ngamumuwa

kakati laiya nazalayo abaana babiri abaana bababiri ye jadu ne ashiru kakati olwo yacobo aweza abaana munana nga laiya azaddeko bana nga ne zulfa laiya yakazarako mukaga omukaga gweguliwa ye ruubairi shamuun lawi ne yahudha kati ate laiya omwoyo abadde nabana ate azaddeyo abalala ababiri jadu ne ashiru kyoka ate noli omuwala gweyawa yacobo ayitibwa zurufa naye yazalayo ababiri danu nenaftali kakati ono naweza abana mnn kbnionazaddeba abalalanwea anu dbab aati ae onorecho tanazaala rahil ate nolibalha naye tanazaala bwewayita akabanga ate allah subhanahu wataala nasumulula oli omuwala ayitibwa balha eyamuwebwarecyo kati ate ye balha nazalayo abana babiri bwazala abo ababiri kakati nebabatuma amanya asafirunabnaisafiru nezabuloni kati olwoaweza abaana kumi kati mubacyalabe bona abana bayina atanabakuzala yonooli gweyasoka okulondira embuzi kyoka nga gwayagala nebacyusamu omulala ate nga gweyali alonza ayitibwa rahil allah subhanahu wataala omulaba entekateka ze kakati nga allah asiba bonna laiya teyaddamu kuzaala oli laya owabana omukaga nga nono zurha naye teyaddamu kuzaala yakoma kwabo ababiri danu ne naftali ate ne laiya naye akomye kumukaga aina ruubail shamuun lawi ne yahudha nejadu ne ashiru kati ate nobalha naye aina ababiri weyazadde okuli aisafiru ne zabuloni kakati atanazara yoli ate weyasoka okulundira embuzi emyaka omusanvu aitibwa rahil obarecho eyali omulungi kakati nebatubira okuzaala kuganyi wonna tewali okutuusa yaakubu oyo eyawanika emikono ne mukyala we ayitibwa recho kuba yatanazaala rahil mukuwanika emikono katonda yayanukula naye katonda bwayanukula nabawo ezadde mwoyo omukyala ayitibwa recho naye yagenda oumuzaala nga omwana gwazadde ali sohsm nebamutuma erinnya yusufu obajozef yoyo gwemuwulira yusufu eyaletera abakyalo okwesala nga bamulabyeko nga balyawo emisiri kakati bwamala okuzaala yusufu bas nga betekateka tkakati buli omu nga bwafunyeyo kumwana kati olwo omukulu ono yacobo alaba ebbanga ligenderedde alunza embuzi emyaka kumi nena yalindirirako emyaka emirala mukaaga ngaacyali ewakkojjawe naweza emyaka amakumi abiri beddu kati muli atandika okugamba nti east west south ne north omei best ti nti bwekiri nti kangende ewakkojja aganti kojja nkubulire ntie webutwisa empulira jagala nzirekaeka era agondi esawera yali awera anyiga emyaka makumi abiri jonna kansubire nti katia kakanye nga kojaamugamba nti mutabani bweokugenda ko nkukiriza naye ate badde nkusaba oberenga ogumikirizamu katono kuba nange nyina kyenjagala okusasula kati kojja rabani nga genda ngatunulira omulimu omwana gwamukoledde ogwokulunda nga ebisora aina biyitirivu era bweyamala obirambula nga komawo ngagamba nti mutabani nti mwana wamwanyiraze cyendaba emari eno yona njifunye kululwo gweolunze allah aisiriza muggwe nga bwekiri bwekityo kati nkusaba genda muvisoro evyo ekisoro kyonsaba cyengenda okukuwa nawe ogendeko nekuvisoro nono yacobo teyali muvi nga agenda kakati orwo watamani wevalia aakavakuru okuli ruubail shamuun lawi ne yahudha bakuru ngaorwo wagenda nemuvisoro nevalunda nga nkuvimanya wavimanyi kakati yacobo agenda nga yetegereza ebisolo bwakomawo ngagamba kojjawebwati ngambugaa nti kojja ntie wagambye nkusabe era sebo byenjagala byebino ekisooka buli mbuzi yonna enezalibwa kumulundi guno buli embuzi eryeggwako omwana gwenaazaala nkusaba kojja ogumpe kojja nasirika ngambugandi nekyokubiri jagala embuzi yona eyakasa akasa citegeza nti wano wagulu wano awabera amayembe naye mumakati wano mufesi wanowaoano embuzi oeramnkaa keru ateaambuznaazirunda zimanyi enzirugavu cyoka nga erim obutolobojjo obweru omwana yakomaawo kojja namugamba nti mutabani nga nze bwendi nti nze nakikugambye nzikiriza genda olondemu ebisole ebyo mpola mpola okutusa lwonoobimalamu mutabani amugamba nti kojja ate mbadde nerabiddemu wono nagja omu naye ngenda okutunula bwe nti kati abaana nyina kumi nomu nange omu be kumi nababiri kyoka te nyina nabacyala bana kattuli abantu kumi namukaga bade kusaba keaokirize kuno nange kusaba kwange nabuli mbuzi yona etaina amayembe okirize njitwale kubanga kakati tumaze okuyunga oluganda ntikakati bano bo nze mbazadde abana naye ate bazukulu bo kati nolwekyo nandigezeko nakawera kubanga njagala kuda wafe ate bwenade ewafe eyo bwenabanga nange genze bulungi ndowoza nange nasanyukirwa ngakoagamba nti mtabani ngaecyo bwocikoze kakati nange nzikiriza ebyo ezonazogenda ozirondem naye cigambibwa timusajja mukulu laban yakobo yagenda nabana be nebatandika okulondamu ebisolo naye kyabatwalira omwezi mulamba nga bacyasunsula ukira nti yagambye nt bulizala buliazalan bakateka wabuliazalanga okutusa ezembutol zagwamu nazino zonanbazironda nga omulala eyalaba nga agaba na yesikanamu naye okuba kuyita kugaba kituyita sadaka osiimi omuntu kyakoledde era munange gyebyadirira nga yakobo yetekateeka naye kojja yamugamba tinga bwomaze okusunsulamu ebisolo byo kati ate mbadde nkusaba ojja kungumikirizamu nsooke entambula olugendo lwange eyo gyendaga bwendikomawo ndiokke mbasibule tukolene kapate mugende muvutongole yakobo nalinda yakobo mukulinda okwo nalinda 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 ecyavamu ngaomucyalo uno ate yafuna luvuto onaitivwarecyo kakatirahi olwokuva yafuna oluvuto nebalindiriramu nbagaba nti olubuto luno ntie nga bwelukuze aaa olubuto luno katugumikirizemu oba oli awo ayinza ate okuzalira yo nekitukola bubi naye yacobo agamba nti sagala nyo nindirire wabula kyenjagala nsenjagala kudaka lwakuba kojjaaluddeyo akati kojjawe yayina ekibajje kye nga bwomanyi babajjanga ebibajje nga abeera nakyawo kakati ekibajje ekyo ono omuwala ono ayitibwa rahir eyakazaala omwana omu ono ayitibwa yusufu kakati adira bweyali nga asimbula nga bagambye nti katugende nakwata ekibajje ekyo nakiteka mukesiyono omwana nakitekamubagende nakyo kakati basibula bagende kojja tada abatambula nga batandika olugendo lwabwe basobole okubera nti bagenda bbatambu bagendeeyo mmaso nga basinkananekojja nga kojja gamba mwana wange yacobo oyagala kunkolaki nenkugamba onindeko oumale okuda obugumikiriza bwonna bwewakoze nomala wano emyaka amakumi abiri obadde olowooza genda kumalayo bbanga ddene wandigumikiriza wono woli wange ngaera genda kudda nedda nedda okoze bubituddeyo wadde kyabanyiga bakyusa nebaddayo naye mukuddayo kakatirindirira ate ecyaddako nga bamaze okuddayo olyokolabe entekateka za allah subhanahu obadde muwuliriza mulungi era ekitundu kyaffe ekyokubirikatukikomyawo saba allah tuwa obulamu obulungi atweyagaze munsi muno nga tubera abamazima abesigwa abantu balamu aterabagumikiriza wasalahma ala sayidina muhammad waal alih wasab wasalm subhanaka lahuma wabihamdik an la ilaha illa anta astaghfiruka واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته